Basi nchononye kale nera ye nchononye gwe batansibe banange ayononye bamusiba munyambe munyingiza akadukulu kati era tonsibe alo kati gundi kiki soko lindeko musajja mulalu ono yeta katugire tulitabe butabika afande ndaba akwata mugwanvu jayo mukono jayo oba tugenda kufuna ensiba soko nyingize komera musabireko ono tuina musoka butabika siba nawe nyingize eri musajja kyakoze okirabyo soko je soko je banate ba mutwana wa pastor asoka musabire wala wekaliwo ekizibu poliisi eri okuyamba muntu wa bulijjo n'ebibye yingira waggule akati n'oluvannyuma bano baafunayo kasente ejo negenda ng'ekyuka kitandise ekyejo kyakyo lwaki werese waggulu gwe ate abakiga boogerera mu bikolwa nkonko natogira okimanyi wano zoni mwe tuli olabeki ozisabaani musajja gwe okimanyi olina okumpa sente ondabirire sente oziwa bamalaaya walemeramu obwenzi gwani yagamba nti wajja kunemesa kati oli wano ozungazunga onekano nga tibbi bwogenda boddawo olabako ogenda yawasa ekiteeko bakazi muli bangi mulinga bijanja okwamira nafuna ate ne bizinensi yafuna dda kati alina emirimu gyakolamu manyira tokubanga musajja mukiga ng'oli mukazi ngo yennyini manyira ojja genda newammwe nkubira mu nyumba ewange sebo ne kano kaali kakambwe ate kalina kyekeesiga n'addayo ewa jjajja akano kyekikuleese musajja omukazi yasibira wa musawo n'amaka nengayingira omukazi bamugoba gwe bali baagala agobwe era mu bufumbo mwali naye omusajja ayiza olugono akufudde ente koyeni akuba koyeni kale akuba oba wa lugono bwabanga wa lugono muleva ono nakutuma ekifaananyi okirese waawo kimpe ndabi tunulira kimpe efirimu nagambe yatandise omusajja agwana mu kaleega baasi bulijjo yono lugono ndabanga olugono lwe lwamukoza lugono tunula lugono kuba omukazi bamukuba n'omulaba atunulanga ennyengere emikono sirugwe njokunyola nkunyoleze onyolebwe bakazi totanga mukuba mukazi mikono giseeri teeka wano tulabe ng'ekifaananyi bateeka wali sensi tunulira laba firimu azanye n'okuzanya kaakano njagala mukuwe mukukwase tagenda kuddamu kwemoola kyakola kino kyenkuwadde kyekisumuluzo ogenda mussa mu alimoti bw'omugamba yasimula ajja kwasimula kolola kuba kolola teri kuddamu kwepalapasa okitegedde azanya n'okuzanya eno ensaasi nagijja bwamba stupid yanjuluza engalo bwe nti jajja koyeni kati teeka wali kale manyira banage bamukuba ensaasi tunulira ba firimu firimu yino omusajja agwana mu kaleega ne bamumuwa mu kibatu kati ali mu ttaano ze omusajja mu nsawo omusajja muteeke mu kaleega muleegeraawo tulabe ennywanto jajjanga alaba ennywanto katulabe ennywanto munywereze mu nnywanto awo wennyini mu nnywanto ku mwoyo abeera okwo baasi buli wanajeema ng'onyiga ku nnywanto buli wagira munyigire mu bbeere omwo muleegeraawo amutadde mu kaleega bannanga abasajja bangi abaleegeddwa olaba kutambula ng'enkizi zikwerimbye nga bugundi bwa ggaali olaba akyaddamu kumanyira okusirwa ye Kasire John Bosco egenda maaso etandise buto najjayo esatu ze ono kwata
n'ateekawo omukazi nze tompadde za nviiri nogenda mu saluuni wanje wakoze jjo oyagala nviiri bakazikola zivaayo mangu ago enviiri ze bakakola bayita onsiruwaza kumba omukazi alina kyeyesiggwe ogambye za nviiri ngenda kuweza enviiri ezo za paamu ngenda kuweza pedicure njagala airtime iye unakuwadde wa mutwalo jjo wagize nakani airtime yalazeewa njagala airtime ne basimula tunulira njagala airtime kankusimba airtime nkuwewa ebiri aba wa mudikisi mami kansigazeemu 5 banazo nzikuwere ddala munange kumba ali mukalega bamuleze bananga abasajja batulega nnyo ne maama bamuleze atambulira mukalega kati yafuuse dda muddu pulira nokola saagala maama saagala kola wewe batwanisigadde waka gare obange saagala mukwano olaba otya bananga abantu bangi oli omusanga simanyi bamulekamu kasala kukola bwatunula alinga akubiddwa endeku Muko genda gwokole naye saagala genda omanyi omusajja olina omulega nga olina levo kwokoma oyinza omulega obi n'omwabi akabengo kati kyagala nagenda kukola ngenda kugoyera akawunga n'obutakagoya wanji mukwano naye oli omuntu aliko omuzimu gw'obwenzi omulega mu ddiira awo bw'afuluma ataama kirabe gwako naye byenjagala oyinza obutabituukiriza gwaki kati alina gwasazeeko motoka njikuwa njagala nnyumba eno motoka kiraba njagala byakwambala mbeereko nange smart sokola ngenda kukutwala mu kibanda yasavuwalinga empya kaakati kumba oli gyoyagala agenda buli kaseera gubeera mu bwenzi kati kankulege yamulega ngenda kugulu omukazi ne balega ladies and gentlemen wawe mama nyama banago omusajja abadde kike mama nyama mpuli awuli ekifuba kyabika bamulega mpaka mwala kasasiro bamulega mpaka mwala naddayo muzukuru manyi jajja ate leero kiki uliriza ya musajja ate neera musajja ye jajja omusajja yamu oba omulala jajja alemeddemu obwenzi omwoyo naye ayenda ekinu sikaati akikwana mune woyambaza festo sikaati amugoberera mpozi yani eri naye nga festo kigwogoberera ayini baasi kaakati akukebere ye aine omuzimu gwayina gwa bwenzi guguno gumutambulirako ulira atambulirako abakazi bamugoberera ulira okyali mukasamba ttuku kennyini naye eddagala weeriri eddagala ndirina uliriza tibumu owulidde ulira ekivumula omwenzi okumutakuluzaako omuzimu gw'obwenzi sikia olina kupakya muzimu luyi jajja kuba omuzimu oluyi jajja nze ekyo si omuzimu gw'obwenzi okuva ku muntu olina kuba muzimu luyi olina kunoonyamu wafudde omuntu ate nga mulasita alabasiba enviiri zino empanvu kiti owulidde tuteekeddwa okuba n'amalaasi omulambo oluyi n'agamba nti kasita okuba omulambo oluyi olusooka n'olwokubiri aye tonyega kigambo nga ku mulambo gwa mulasita jajja kati ogw'omulaasi musajja jajja mwagala naye abantu banandaba bati tozira ono lwa musajja jajja ye kalaga kiki jajja mwagala olina okufuba okukola kyeŋŋambye jajja nze ngutya ye naagusanga otya omulambo oyinza ofiirwa omusajja nja kutwala nja kulabirawo nga nkuguseeko yamugamba kati nze ngenda okutwala omulambo gwenfuna gwe tunakubirako omuzimu gye nja okutwala koyini kale bannange yanguwa yamunona ayina emmindi ya mitwe 3 jajja
Otusewa. Jajja. Otusoja. Jajja. Wambuza jempita. Ita otubira omulambo gw'omulasi gufu. Yamugamba ni jangu omulambo omulasita yafudde namufunye dda. Ono ne bamukyusa. Ono bamukyusizza. Jajja nyamba. Efirimu egenda mu maaso yangu ogenda okuba omulambo oluyi. Baawe basolo mujjako omuzimu ogw'obwenzi. Kadi ng'amuyisaawo. Owulidde? Jajja. Kwata kalagala kano. Jajja. Kyembadde nteesa. Jajja bagwoba oguntera yeddagala. Wange. Nze njagala omusajja gw'oyagala omusajja oli musidwa b'emmindi. Kalagala. Kwata. Akalagala ako. Odukawo kesige mu ngalo. Bw'ono kesiga ajja kusituka. Bw'anaasituka ayasimule omukuluyi. Bw'omukuba oluyi. Nolire. Tokkiriza kukoonako. Kuddiza oluyi. Alina okuba omulambo oluyi. Tunulira. Laba firimu. Kadi nga batuuka awaafudde omuntu. Kyokka omulogo yasigadde bweru. Bano nno abafiiriddwa balasita. Era wetwogera bakumyemu. Mwana omuyeeye yasamba ebaketi. Mwana omuyeeye yawese. Tunulira. Oyita otya eri wano enyooka bunyoosi. Amawunde. Mwana tteno ndala. Mwana omuyeeye agenze mwalaali. Kadi bakumye ekyoto ky'okkungubaga naye era bagaliirako oli abatagakolezeza agaya magayi. Bali leeta omukwakyo atonsaba bigiji. Laba ekiri wano. Kumba omukazi ajja abayitamu mpola mpola. Jukira. Efirimu egenda maaso. Oli yamugambye nti omulambo gukuba oluyi. Naye bw'ogukuba oluyi kakasa nte gukusanga bwe gukusanga giba miwunyo. Egenda maaso. Abayaye bali mukaanira njaga mpenjaga yange. Loota ndwa yange. Ng'abayitamu. Efirimu egenda maaso. Nga ogenda otuuka abalasita omulambo bagulesa eri bali mu kunywa. Abadde nno ne bannamu. Nasooka yeesiiga. Waawe omulamba gwasimudde. Olw'ensiiga eddagala ne gwasimula. Abakungubazi ne bavaayo. Kwata oluyi. Laba firimu. Kale. Omulambo gugwo. Omulambo guzengulu.